Sazino, President Issa Matete alibiri wakata officially. Program bazi umuzeri wa chiseka tekatunda nebo jago ya gara gadi bachala wa ichuli hiru wa miti ateka sobe lagu ulino umuchi tasubihati yeno tasubihati osigita umanya feto tu ina shuja tuku watako kama umucha yorina kunupu yorina wa sako onze ichuli hapa nupu na uka kuwa gara nyo selekita devyo inzo mwonzi jako oi chaliwo yevi ya Nava vera kuunze kubanga bazake basabe kintu kimusenga isimandi munupu ate baina mwogezi mwogezi kigo baina tibaina mwogezi tibaina mwogezi naye bikugira uyugira yee president to chali mumbere ya kati ndi president wa bolna naye majukiza aya tetuli vindikitive abantu balowoza mbulokuwanga twawagira mu 7 tenze president victimizing wa ghetto tv obo wa map media siri vindikitive kola milimu jo neche nkugamba kiri kimu sagala police kwate ngatelya kumanyi at any one point you must belong chovola bati 40 omwala ne waba ine tutunga ayagala nyendongo okeno muyaga amne chitiwa cha mukama simanyi mpanya anto abakube chitiwa she has started to belong buli muntu munsi you must what belong chovola ba bamsebe nyobala ba baloteli yani bwogenda mulotale te muli bya president alo amateka galo tale malala nyo yes sekanja asiba wali ku popopo ne bavuga kubanga lotale kuteka mu discipline ndala so you must belong at a certain point yes sir chovala ate mtu asuka ndi wa church ya pastor Kayanja ndi wa muzikiti gwe chibuli ndi musalafu ndi mutaguliki at one point you must belong kati nawa blogginga I want you to belong somewhere. Sense of belonging. Yes, sir. Nako tunabanga ne nikolo jaba bloga nga nawo uliya buchi bulungi. Katwire okulaira kwa ba bloga. Oje twine identity card. Oh, that's very yes, nice. Yes, ne police ka chikoko nga sina kagenda ko. Can you also assume that you guys started this association aiming for something? Of course, Musifu, now we aim for certain things. Yes. Now you need the values, ichi. Abantu watunuliza guru, kwatu achikolera moyo time yachi. Naye, njagala lwami otegere. Yes, sir. Nti bloga wanja ulokwabo bonna. Why? Ah, exactly. Njagala kudeti lecho. Fetu tambuze mitimbagano. Atense eri kumichi. Kumitimbagano. Kati fre, tetwetaga na kuyaya na genda guru. Wabula jeno ya ina no tu helikopita etutwale guru yetata yesebo kubanga fwe tutula wano ne tutokosa naye guru jali entebe ne mubugumamu naga abana baba nakubamuliro baba dechi wano yesebo kati olwada atumanyi nga tetuna mu meetinga olwada amanyi ka bloga obo umanyi nga takola ki exactly yes kati fatuge na lobbying ebitongole byo nakoze ebitongole bya government ya M7 oba ne NRM yennyini Museveni abajjukize ebbanga lyonna mulaga achievement ya zange kubanga edda twakoleranga mu science ng'okola bintu byo kati ensi n'ekyuka yakwogera by'okoze okulaga emirimu gya jjeno gyennyini egya wolese creation gigenda maaso abantu bagivuma buvumi tebamanyi gyennyini mirimu ki emyoga abantu tebafunanga sensitization ku myoga why kubanga emyoga tebakozesa social media bagenda mu byabo babeera mu ofiisi waabwe mu serena ne banywa bukyayi ne beerimba ne bagenda ku media center tewali alaba bintu bya media center ne mukoya baminisita neyesimbawo n'asoma empapula nandi the government has put an effort to rehab bullying and cyber bullying tebalimanyi beetaaga ki beetaaga madamu baminisita bali omunsi akwate ba bulooga abiri bennina youtuber aweji ensebe tegetigenda maaso ebitigetigenda maaso ochulia madamu nabanja kwata timu yange nti president wa bulooga njagala ba bulooga enca muyisemu obubaka buno owulide minister of tourism kati aba
aba National Council of Sports bali bade bampisenda nende banga nga tikiprojekti ya trending ku Twitter yali ku YouTube yali ku TikTok yali ku Instagram yali ku Snapchat chichi chotandikira ko isima ebyo byentandikira ko kutandika ku mulinyisanjiri ku lobbyinga okuyigiriza ebitongole bya government lwaki byetaaga nnyo eno association na buli ali jali nti na association yojetaaga naddala ku mirimu gya government yes nentegeza secretary general wa NRM ojetaaga aba nupu mugikola ki mugyetaaga DP ffe tuli independent Bloggers Association is independent. They are attached to anybody, to any party. Okay. Wabula, to college service, area baba tutukiride. Ochuulira. Ngate muvola, ngate tuvola, tuina pages afe, tuina chi, tuina badimini, litakagwe ya kulida abebulaya, kukereze kanya nebaka kesa. Akachiko kukalikatia. Akachiko, nze, presidenti, gwenavuga nye na Yasubale Kato, ni muo wa vice presidenti, wa umanima special, litakagwa na hatu joini, I think it's such a brand, kanetugama litakagwa kabele, uo kusatu, nga via ku diaspora wing. Okay. Kubate ya controlling us Snapchat. Yeah, okay. Yes. Hakati ne tugamba tamale mirundi junior etumuteka ku protocol ayogera bulungi kumanya ni ne disciplinary committee toyina kuogera bigambo we biti no limje tulukoze sake tuvola. Then kayo wisdom general duties impereza ku papula president ya bamugambye kibanya abankubide ali awu mu office yetarambu yebigenda muki. Wa general duties. Wa general duties. Kayo wisdom wa general duties. Ngawo uli abantu abagamba nti ekyo kizibe kya Museveni supermarket gundi za akasia molo za Museveni ninga tuina wola ba Museveni kati yo proxy queen yayinanga amatwale ga Afrika nga agavugisa ba governor bwe twekyawa nga tukoye enfuga yabwe ya matwale abantu bakanika okwegugunga kakati mu Maumau mu Kenya bwe bakanika okwegugunga naye governor wa queen I know one ike mbaluwe mukiriza nti oba bengeji ngene mu lutalo oba muwe byokulwanyisa okitegedde mama oliverium kakati emeri yamalanga emyezi eki okutuuka ewa kwini kati kwini yagenda ngofune baluwa ya science case bero simanyi kaputeni lugani nga bamaumau bakubadda bagavana bakwira ekyo kyebayita proxy kakati bakakensa baamaani balumbuye bapenge naye bannayuganda babalina by proxy kuba tebadda bagenda butadda kakati munayuganda toyinza mugamba nti isi makiri yakowino naamulabakoza ntu banekanga wuuyo manaye mama wuuyo isima wuuyo isima jambo you get it they get to see me visual bandaba kakati ketukoza association bali bawedde balina joining association yenu nkubulide kyasuula basaks vvd balasita robu bakukuli balagadi kuva wano ne bagenda amerika okuyinti yewali ebyuma eddaga kyakabi okitegedde bakabiliyoni abatayina sente ne babebekulu ne baani bali baali bali bwelu ngu esimanyi nonya production ba steve g nyesinga simanyi bali miteki simba baluchi bagenda okuddeyo uganda nga buno bwasibawo na bubi
ngamu kwatiriyezi anti kabana yuganda bache babala baba limited zati chegaye proxy olilanda ninayo yimba neba tukulaba oyino babe iramu aha kakati ka million baba kuru baba waini ngabali wano kama ocha balwanye bae atwega tesi mali fire base avicho abantu bagaba kamino ni asinga ni team kamino ni team fire base ni team gaga pepe kati ya gadi agenda okunda sank civili ni rastero ngabali bali wala na kamino ni watu rasta zivija hizo genda ne the same kakati wano mi Uganda omuto kugenda soma gutia babloga oluvannyuma lw'okufunamu omukulembeze isima okulayira kwa leero kanyomero kasagazi kasagama isongololo ibanda katakwi okizagadde katogeno teekawo kakensa ne isima anga minzani ayeeno tuli eno kati ono ye pulezidenti designati alina okulayira ono industry etandise mufuse regent okasuse egenti kyo kikulu kiro temugwanga mumanyi mbadde nze asembayo katonda nansi tulatudde ndi directa mu kampani nze nali simanti ngendabira board of governor kati ndi board of governor wa Kombaka ndi CEO okiwulira yes kati ati ndi president oli president w'abantu abali bakasuubira tulibe abe ku mutimbagano njagala kukubiriza kintu kimu yesebo mulimu sente mu blogging naye okuyiga bwe zirimu joining association gye nkulembera obukulembeze bwa myaka eki okezi wakudamukwesimbawo kati abawagizi bange bengenda obuuza obankozese bukodyo bwa Museveni oba bwabesigi abawagizi bebakkiriza nti neyongereyoabawagizi bebagamba isima weyongereyo oluvanyuma lwekisanja okasuka kati ngaze nonya nkozese bwabesigye bwoba bwa Museveni gwoba gwokozesa bwali isima olexas president omulonde owa bloggers watwogerera ekintu kyakikutedda mu ndi netwebaza abatulaba mwenanyokwebaza naffe abafashion factory ntinda abagamba nti lwamiti olina okuba nga olaika smart namwe mwenna ogambyeko nti munyonyo yonna bakutumbula batambula naawe baga bakkiriza bukiriza kati awe nyini isima njagala kujjayo nkutwaleko ekitu kikati tudde mu mboozi ekyaba president kitegedde ne wotandikira honorable Rebecca Kadaga yabadde ke wantu eyo eyiganga n'agamba ebintu byeyogedde byadde bingi nnyo yagaba amubba munaye baleti mundu bakakyayinamanyi agogera galina munaye ate munaye lwaki tagalina si munaye lwa ayogere ku ministry gyetwakamuwa ya East Africa namulabye ayagala zimba banka bintu birungi nnyo bituufu naye tadda musawa grapping sawa grapping omumanyi yesebo okubeerawo nga omanyi kati madamu Kadaga baalwawo nga bamuyita maama nga sipiika era n'omuyita okumpi nogaa sipiika yeekanga akyamanyi nti ki tekinnamuggwamu tannamanyira nti eri ofiisi yakoze eki naye nga kyata waaba ayagala okakasa ne fanica yenna twamuggyamu ne kapeti n'eminyolo twaleeta mipya nga mukowabubiyabaddeawo nayogera kubanga eyiganga akimanyi yabamazeemu amaki amaanyi obwa sipiika babadde bamanyi kintu kyabwe okitegeera bamubuuza yatunula wanga babutwala kyegasa wa grapping nga teyaloopa ate ataloopye baba bakubye if you are in cabinet ne bayisa ekintu nga tokyagala you either resign or forever you stay quiet and being quiet means you accepted anti gulaze cabinet weri cabinet weyisa ekintu notakkanya nakyo you must resign out of the cabinet bwogamba nti oba either sirika bwosirika kitegeeza okkiriza kakati ne madamu Kadaga sisita yaloopa nakkiriza emitendera mu bamutambuliza atuyambe
atubuli ya agenda kukula mu East Africa nichi community agenda zimba East Africa na muda gamba inetaka ifunye yes that's good take our banka East Africa tandiko negotiating ya ku same currency neto tuza mataga yika waiya yika ya yika tuina speaker mupia atengo tuza baanzi babani bani abalonzi munnayi baba abalonzi siba mu constituency bano bali ba member ba parliament how can a speaker in all your charge you fail to control members of parliament kati ani ani ya mubba ekitegeza be yaina be ababadde ba mulonda be ba muvamu kandi baba baba tisatisa baba teka ku ebyo bito bati satisa ebyo nabaye inatuwa kujulizi ayogeremu ne mukuru lokechi yakola kulya security ne general David Muhoozi ka mukuru utafire mukuru Kaine Rugaba aba bayo kwatagana nabo mukuru Mbadi kuiba bili moti satisa those are security chi alerts nefe tuwa galata kadaga tegentu we have moved on tetunamula bana bwatesa Hey, twagala wanike ku mukono bamulonde. Umeni member of Pat Kamolitoko. Eh? Eh, kitwagala. Na chati dotiko mukono wa gulanja otugubukirawo ne tulondono. Ne tulondoi. Bwachi musosola. Ali mu parliament. Anti, anti. Na ye yalinga tutudde wanonga tatuwa kutesa kandi fa tusalawo. Kati muri muri revenge. Tuli ndawanika omukono tuwe Semuji yogera. Semuji amara simami sele ko yogera. Omukono eyi anya sigalde wasigale ogumu oranya tumule parliament efunye lises tujja kudda after lunch. Ah. Wewe tebiri. Awe nyini wenye kwa lukwane kwa iPad. Mwafunye iPad mwabia baka? Fidanga. Aba baka wa mwe. Mwafunye iPad. Ngatibana bali imba li imba. Kwa ya baka kumilimuji ya we? Wakulinga wako sa iPad. Billion B. Sa ise kuleta iPad. Ate billion ye ite. Eyo ziba somesa. Omwe wa msoro we Uganda. Mwenye mwenye ne mwopi. Genda gula akawunga kilo ya akawunga mtwaro gumu omutwa bali baziba wabuyi bazibaze kulira anti iPad yo government is procuring ne bajikuwa ya parliament ne oboja ga yango sasula ka sente ko kola chi ngo jitwala kati wanu aba bade mu parliament era kati wange afuna iPad zili wakawawa abana bazanyisa abana bazanyisa ne bandozo bazeta gaisi matebaza anti kati ya chogamba gadget ya fudde kati ya iPad yabadde nayo chengamba no ababa kaulo zibeta kati iPad iyo bazikose bazino kola bazeta gisa chinga tebo baina masimu chichiche chija kwa iPad chitajja ku simu esimu hizo kubana tono mu ate tia ni na iPhone ngo mbuli iPad iPad byonna biteke wanombira be parliament order bichi ochitega ne bangala batule odale Modern parliament bagalobe ne kaipad kagazi ngebintu yona ibogira ko kola chi obiraba ne kato mtu yakola yakoma mu 6 ngaze mu parliament ali nkaga yasoma eri mulembe gwachwa ato ino muyigiriza ipad muyimu ba member parliament katanyiganga kwa ipad walo member parliament ngaga obaba mulonzero yasoso kujeka para abadde atukankubira anonya nyumba munaguru omu eh Hey, komba kandi tukole miko nyumba bichi kusinde. Yes, yes. Ankubi demu pinga okuvale bamulonda. Luagendo soko kujie Kampala. Kati oyo iPad ogenda jimu ino jimu somesa. Sente. Tebakubulira aba member of parliament bawoza kimu abantu temba wadde bya kulya temba fuddeko temuko mumwe fuddeko buli sawa bayisa sente mumbere ya covid milioni zabwe zavawa milioni bibili zavawa bazi sirikira be che mulaba ali mu matatu azanya mulabe twamutumye mu parliament kutesa msajja mukuru taina kirowoozo kiyajja nakyo mu mutwe yajja kufuna kuumaako nauma mwegomba taiza ketuusaako kati ali wali azannya matatu omulabi twasindika mu parliament beba ababalaga gavumenti eno gavumenti ya Museveni mbi nnyo taina kyakola mu parliament mulabe ne bwogenda ng'obazuuminga ojja balaba abakazi bali ku makeup abalala bali kuyisima balabira mu parliament bali kuyiculi Barabanze. Wenjogera nga bagayisima abyogedde.
Yes. Senga katonda atuyamba ne bagenda nga bazuminga iPad ezo jalabo mukazi gali ku makeup abalala beweleza WhatsApp message bawe bali omwe bekwana mu parliament bali kitibala bali nga bali mu dormitory bakola ki eh tewali juzi prime minister agenda somye papula kabaka tubina chokai na iPad tunula ku parliament iPad jibaku labo batwafunye dachi order pepe agenda tese bako mu parliament tewali Akaruka gula. Eh, what are your pride in your MP? Tewali, chokola besiba kwa ambulance. Njagala bayise teka nga ogula ambulance tokizibwa teka ko kifana nkyo. Eh. Eh. Jigule, ojigule. Ojimageti, njiwade yo. Yes. Ukatele kadi, ojiwa kudistrict. Kudistrict. Eh, batakeko mkono, eh, mkono sima nyiri chi. Municipality. Eh. Ojambala, batewali no mwa jagula ambulance kwa hago. Era, etambulia kwa bifana, nyani oyu. Ani oyu. Be iga. Ah, etuwala bantula meka. Ate mugambi mu government hospital teri dagala. MP kagoma county. Ate mugula hospital ambulance abantu zibala zewa. Donated by Oluna. Ah, donated. Ni bageza bamujjako ajaji kimira wegende mu taxi. Eh? Tebaina mutima kugaba kintu. Oza okuba ambulance kuno ku buli omu najigula. Anti wudu winking kulimba. Kubanga ambulance si kye kintu wano mu Afrika kye bagaba era omuntu waleeta ambulance aba alwaniridde ebyobulamu ezo si ambulance nagamba ezo vani akatanda bakateramu wano katwe nga gye nnina eno monster kati nange wano saa zino nyendeji wawe ezana owulire embaga okiwulira eyo si ambulance era kyova olaba abantu be bateekamu bafo tebannatuuka mu ddwaliro ete inasoka buzobe jegunda gunda omulwadde ngabudde bwe ogenda omuntu osaalinga ambulance genda olabe yanzenwa kyowulira birimu eru matatu omulala wuuyo jeno mulamba si jeno si jeno yava mu nsiko ng'abakwata miggo kati bamuwadde iPad kazanyi matatu abaana abasirikale mbategeka kwakati boogera tebakkirizibwa bannampala ba Museveni yabateeka muli kulawula kati bakola ki kwa iPad eyo millionaires omunayuganda omusawo omuzadde gwe yaweerera emyaka mukaaga takomyawo nakulanga atoga emmese wazisikamu ebyenda fabe mementono titwagala nakubuuza abasawo bakwata mu ngalo kati namaliriza ngaafunye emu mutwalo mukaaga omusawo kati nze ngatwala omwana nga asoma obusawo ngate waliwo paliamenti omuntu nosoma nofuuka omusomesa proud nofuna emitwalo ana ng'owasomesa naakoma mwezi sikisi nayingira paliament ne bamuwa miro ebiri ne bamuwa iPad ne bamuwa insurance amuwa emmotoka abakuumi bazimba fe abali mu mataka tuli mu masimu gabwalo noonyeza bibiri iika noonyeza iika tuli mu mataka watulabe bali balina ssente bategeera ekintu kimu obwongo bw'omuna Uganda butono nnyo okutegeera omusajja ono muyaayi wano nkugambye nti emiti yanazaake ku nnimiro ze bayina buli ttooke lya kakaaga enkota kiro ya buwunga yammeka lukumi lukumi nga mu kati omutwalo gumu gugula kiro obuwunga kiro kumi kati naakwata ettooke lya kakaaga ne kiro kumi ez'obuwunga gwegumu kaki gwegumu kakaaga naalyoka atimba mu kisaawe naatimba mu kisaawe naagula ebintu bya miliyoni bbiri mu kisaawe nebirabika nga bingi
niti ya nane wakunga na era zake, era zake, era zake. Kati zake na waga government emitwalo kumi kumi tajisobola. Kume, zake cha ya gara, baleme kende ya jaina milioni viri. Ate kumiona hivi ya ina milioni ya tano kwa kuwa gama suti mtemunga manji temanyi mtu ya pali ya beti mwawela mima pali maso kata kwa milioni yaga atano closet wardrobe unit series hey bagula suti bacha ina ziva ina uchitegedi niba mwawela vili ya motoka na agula la umu milioni mukaga kupayi ujulia batika nubabuze Uwati mbe wa parliament ateka kwa ambulance kifana niche. Omuntu okambozi. Nata chitaka kulinya. Nata chitaka ku motoka iba vega. Bakabe motoka zemuvu kapoteka ke chipande che HMP. Olabera umu. Olabe sipasi yo, simanyi paso. Hey. Ne, omuntu kwa manyo mbaka hola unambozi. Hey. Aina ambulance sato kulika tu ya nechigati. Neito kuli chifana. Anti nambozi alude mweno game. Walu waka kundiko opposition. Niko kuota manyo opposition. Yetu alati ye ya dala. Hey. Nambozi. Italia, vintu yibidala. Mpuga. Mwanga Chivumbi. Semu Junganda. Muhammad Nsereko. Kantuntu, moja sika sivante wa deyavamu, katolu buwama, betwara. Besi jiraka ya mukama wabu. Na hino atibaliko, bali ni godless of wawe vayitidamu. Kwa itili important ni vayitamu. Ustegende. Na hino nambozi tayi inza kuganda inza okugano genda kurali ya semuju. Nambozi ya limu nupunga ya kasara. Nupu neronda agendo kubwa meya nabira. Namboze na ayo gerida mmaso gaba nupu nchi agenda wagira luku wago. Ibrahimu Kasozi. Honorable Nkutumideko nyo na msanze gulo na ayuza muyuza ne chwa. Nage kwa chidawa? Mkutide. Oye mruwe msanga. Tawala. Ayuza muyuza ne chwa. Honorable Kasozi. Genda. Kwa gade nyo mkulu Kasozi. Katia wa Kasozi. Plani ya opposition bajirina cause every road must be with a tracking record tuvudde wa kati ne bajja ne bayingiramu Bobi Wine nayiwa amazzi muki natabula omugga nasiikuula kakati tebaina kyakkola era mu process ne bafiirulwamu bannaabwe abajasi nga kasibante Ibrahimu Kasozi Mkatolu Bwama Ababa Musubi Kakati batunuli ya nupu Neri iso nenda kuhike iso Liga kare Katugende Wabula mbakumi lekaa walunzi Kwa balike bibala Aba nupu Katie bibala vyebio Ntitewa soma la bilia wadeva wangu La binene Tukola tutia Mwiteke mumpuga So katu wale chiliye chifo Sengona Uchulira, katimuvelemu ni manuba, kayemba solo, bloka wa mpira, wa basambi, alimukutunda basambi wa mpira, alimukumanejiga wa hibi, muvelemu ni vahiru damani, our power, people power, uchitegira, but kurimu dala kurimu, uchulira, yeyaba mpuga, nyambeshe. Segona, enewe mifobari musaba. Kwa gwerete mifono nova mkulachi, mkuzanya. Katina hawayo kowa, we, ni senyonyi. Na ya senyonyi ya somne ilona graduate inga. Aino genda na wali mkapasiteye. Chansi nyingi nga senyonyi already, ayiku timu wa Namboze. Kwa senyonyi ya gala do genda mpale ya metine baku baka luoyo. Bamu kubano mwefu disi ya kama buka toka, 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 toka. Ochita kende, katibewa nove gami nchiba itamu opposition teams ligadi resi. Era chansi nyingi sengalu kwa gamalo sechuali ngobwa pate president wefu disi. Wakala baba sasa banonga bebulu kwa kidemo FDC. Patu mwalimu tugera kwa kumao of course tarikiro nyinyi out ya is Molisas atenga tu tunulide songa nyingi enkuru hii and there twagala kuvanga tukomao muda chika ndono dola mwe bali nyongo nyinyi afi aba Kristo wote kubanti tuli kazi cafe ngola mpaka tumulimu tukomao.
Rush Hour, brought to you by... Mr. Tahiru Elias, I came to know about Supersport when I was actually watching on television. I started playing by dialing *185*, *33*.